mukakane kongani temuli banene ngabe musubira tula bya bantu banji ne redi abadde wanjawulu nenga sinaba kwerabira omuntu yenna eyakubye kifananyi kya radio ngali mu mochare ayi mukama mukube balaye ekyasinze oba oli musezi nakyo kitubuulire waliwo mutumbafu yakubye ekifananyi kya muto waffe nakiteeka ku social media tusaba n'ekika kye mukama muwe ekibonerezo afe n'entaana ye tuleke kumanya weekola ki weri sampling olala pulo nange mbiyize bulijjo mpulira pulo kati nange mbikola ki omwana ono abasinga temukyamujjukira biri musanvu omwana ayitibwa Aisha Nabukeera yayokyebwa mama w'omuliro ku bantu abaaliwo okuyamba Nabukeera yali radio Chameleon Juliana ne Misaki Nabukeera asoma Mukono mu university agraduatinga mwaka guno mbadde mmanyi nti radio yajja kubeerawo tuselebulating a graduation yaki neetakoze eki Nabukeera kababuuzeeko balamusizza basaba ne banyabo amanya agenze Nabukeera Aisha nga ekindeese wano nzize mu celebratinga obulamu bwa radio radio namanyamu 2007 weyajja ekiseera kyenali mu bulumi y'omu ku bayimbi abaaliwo okunfundraisinga sente ezaali ez'okunzijanjaba neera katonda musaba amuwe ekiwumulo eky'omulembe amusonyiwe byonna ebyamusobako nensaba katonda agumye ne ba mama we ne famire yonna n'emikwano gye wizo kubanga kiseera ekyo kibi nnyo kyali mukiseera kizibu nnyo nensaba ne gavumenti yonna gyeri kubanga abayimbi bagenze batufaako tewali kyeba kuba AK47 yeyafa kyonna ekintu kikwatagana kwebyo engeri gye baba bafaamu naye tewali bagamba bainvestigatinga naye justice tebagibawa kansabe ku kino wabeewo ekikolebwa thank you Nabukeera bagambye AK47 bamutta situmanyanga baani bamukola ki dani ku mapeesa bakola ki situmanyi bakola ki rediyo nayo musiru yasani rediyo abayimbi mwenna abali wano amaanyi gonna mugateeke kati gwani yakoze ki situmanyi ani addako mumpulira naye nga mmaliriza mbasaba mubeere bantu balamu nga faaza bwatugambye erubaga bwobaoli ntwala n'omukisa guno faaza w'olwalero ebbanga lyemmaze ku nsi siraba nga faaza ng'oli singa tufuneyo bafaaza bafaaza 20 mu Kampala bwebatyo bano baganda baffe abayita baprofeti tujja bagoba mu kibuga sebaki bishop Kizito Luwanga obompulira tudiployingireyo bafaaza
mugobe mubategedde kamalize bwenti Chameleon Bebe Cool Bobby Wine Kenzo Rema Juliana Wizo Mukakane Mbega ide mukolechi Mukakane Example no najiwade machinde ngenda jiddam Omusajja go bayita Gaddafi Boyachara nge Uganda nge kisawe chenyonyi bakisiba Okumale sawa namba ne sawa namba nga dayo Gaddafi yasemba kubera mu Uganda emmotoka esoka yali etuse ekisubi ngefemba yasimbula munyonyo Gaddafi yatibwa mwana wa miaka 19 yazikibwa abantu basatu tewali yolumberwani lwa Gaddafi na ye radio yani ajuza kololo Nga kibaraga mubere bachi naba tunyigirize sawa zino akasera kagenda kutuuka mwena mu Uganda buli mtu yeyagalire mu era twara mukisa guno ebanga lya mumalanga musiba kirumira musiba bakuba abantu abutayimbwa Chirumira wala kusibide na rufenya Obambu ya jenari Obama chindie Ogenda kufayongoli muanguzi Nisonga chetu wazebi ume visala Walo dingi nosale nyumba ya chirumira Ngoba doso lo muita Bachala ba radio Chinonchibaka ama mchituwale nga chikulu Banamwandu babalimba ebintu bingi tugenda kukolera kino mbalayirire naku 15 bazinagwawo lwe mugenda okumanya kye bayite ki ensi mutandike okwesiba bibiri obudde bukoze ki bukede muganda wange wizo kumwekeria fena tufiridwa nate wizo ofiridwa nyo Katukusabire kasita kirungi mukuru wo nanyini ngoma mu Uganda ya Chameleon Kino kanchi babulire mu Uganda tewali muyimbi asinga Chameleon tiyo balimba Yes atashira la Chameleon chicheche baguddemo abayimbi enyimbe za mwenkadde Zitunyumira nyo kusinga chi Mpia Kuba yolu imbarwa radio lumu Olukade Olio mude Katikuwa Pulo Kuba yoka milioni Olukade
Tuchi agenda ni kaspech kama mwami gashomba. Wanisibo? Wajimuka watumtia. Bebe cool, Bobby Wine, Juliana, Reme, Nima, Zamoma, never met Kumanima, but me such a Nima Zawenka doesn't sing any Mbechi, Mpia, Omanirwachi, Barwanga Yomu Studio, never attack Singobuchi, Olunj, Njagara Sabina Radio, Tuanika Mikono, Basaba Fena, Ebitu Nevi Amusaba Tuan. Banangi, bapasta baba gama mwanike mikono, ne baba kuwa mabasa, waluwe ya bagama, timuweyo sete zona, oleke muchi, tu, fenatu wanike mikono, tusabire muganda wa Fredi.